President wafa ine motoka lukaga munkaga. Ya ine rikodi yesingo kubera mba president munsi yona ne motoke nyingi. Bova ku motoka noda makagi. Olwalero president ya ina abakozi abakora makagi. Ruenda chenda mukaga. Mwaba abakozi ainako waitress. Waitress bebalinda abana jyo kuchalao okubayingiza balabo mukuru. Atano mu mwenda. Ainawo room attendant abe abalo buliri yao nokutereza. 10 na bana. Aina private secretary abawandisa abo mukyama. 40. Aina political mobilizer abamuyamba kogenda okusagula obululu 23. Aina aboze ngoye ne dobi 9. Housekeeper abatitenka abayamba ke njuo kulabange eteredde bulungi bali wade ba room tebano bebera mu sitting room 29. Aina ne nabali migadena 8. Ba driver 12. Aina abafumbi asatu mu batano ne ba cleaner abasawa sawa ku compound ya 5 ne ba chef mubamanya abera mu hotel abafumba ne bana abafumbi be magambi abafumbira president obusera kalo aina 12 kakati bogatagate ebintu ebyo munanga bamanyi Uganda bweri olwalero sawa zino World Bank abo yatujeko sente president nagamba nti agenda kusala ku misolo agenda kusala ku misala gy'abakozi ba government motion yange gendeta mu parliament egamba nti ngati tunabagenda kusala ku misala gy'abakozi ba government tusoke nge gwanga tulwanyise okudibuda konna nga kutandikira amaka ga president mu office.